era wanningira ampita n'ambuuza ekyo ekyebaliza mukama. Paulo Kaddu, muto w'omugenzi Ssekiboobo Benjamin Kitongo. Mukutaka kwa lwenna kyobaza mukama okutukuumanga fanna kubanga mwenanga we mumanyi era n'omuntu yenna bwe yali kirabye mubirwamu omuntu mu famiry yali omukulembeze nga Ssekiboobo famiry era eyuuga nga bw'omanyi nti ekibira bwekigwamu ekitemwamu omuti omunene kiwaawaala nakwe kyekyatuukako mu biseera ebyo byali ebizibu kubanga mujjukira bulungi nti Ssekiboobo y'omu ku bantu ab'obuvunaanyizibwa yaziikibwa nga COVID yakatandika era yali challenge y'amaanyi nnyo. Mujjukira twaziikira ku mugumu gwa mundu nti twabiyitamu kumpi batulese omulambe magombe oluvannyuma lw'ekyekiiko okulaba nti twali tukunganye bangi mateeka gaali gakyakola buli omu ensi yonna kintu kitubuliridde ekya COVID tunamanya kiddako buli omu tategeera kiriwo naye ebyo byonna byonna obutabalwisa mukama n'abituyisaamu famire ye n'esooka yita mu kayuguumu era byonna byonna ebimwabi byavaa kuba kati COVID yazze ensi esibiddwa buli kimu kyesibye kyokka mwe mufiiriddwa munnammwe n'abaana bammwe kigongo sinagamba nti yali mukulembeze bweruwo omukulembeze yabusookeza mu famiry mu kika mukulembeze era mentalinze abantu bangi yalina okulabira ewala kubanga nze eya bwenali ŋŋende makere yantekamu omutima ogusoma amawulire nensoma amawulire era bwe yamala yakola epot nene nnyo okuntwala okunfunira omulimu munyebezo nolwekyo bwemba mwogerako mwogeranga muzadde wange mwogerako nga menta nolwekyo mulayini eyo mulaba omuntu gwe nafiirwa mulaba omuntu gwe twafuuwa tetwaddayo kubazesee naddala abantu abo abayise mu mikono gye mufamiry eyayamba abantu bangi abakimesezza babangi kakati bali kye bali mu nsi ku lulwe kuba yabakwatako yali menta yali amanyi okukuza omuntu naye n'atuuka okuyimirira ku magulu n'olwekyo naye byonna byonna twebaza katonda nti waddeera byonnawe ebyabaawo twasigala kutambula kutonna era twebaza mukyala waffe abantu bangi batendewalirwa n'omulaba nga bamulese mu maka gabba nemuba nga temukyamuwuliza temumanyi na gyali naye nebaza mukyala waffe Sara Kigongo okuguma n'asigala mu maka tusobole okulabirira abaana kuba mukimanyi nti abaana tebakulabira jaka wadde yaleka abaana nga bakulu naye era basigala beetaaga okubudaabudibwa nga abaana era tukoledde wamu okulabirira abaana kubakuza n'okubagayidinga kyekyo kukola babeere mu nsi ezo tweyimirizaamu netutawulira abaana omutabani wa Ssekiboobo oba muwala wa Ssekiboobo abantu bakuba butayimba bakola ki ekyo tukyebaliza mukama ne mentorship eyo egira ddalaka kubanga yaleka gibataddemu Ssekiboobo yaleka tusimidde omusingi yabukola nolwekyo nga katikkiro bwe yagamba nti kirungi nnyo oteeketeeka omwana mu kifo ky'okumuteekerateekera nkikakasiriza ku Ssekiboobo kubanga yategeka mu kifo yateekateeka mu kifo ky'okutegekera abaana kubanga babitunda ne bakola bino era tukiyinza kwerabira kwebaza bakabaka ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okulengera muganda waffe waffe tuli beeri wala ekyaggwe Bukoba yamujja n'amuwessaza mwenyumiriza n'aweereza ng'ate amwagala nnyo era tukyebaza ebirungi Ssekiboobo yakolera essaza lino ekirungi bwe mbalaba wano muli bannakyaggwe muzaaliddwa mujjukira bulungi obuweereza obwali ku mulembe gwe era bangi nyuma nnamawulire mwakolanga naye bugira mwateeka ettafaali ddene ku buweereza bwe kubanga yali amanyi yali alina eseriisi eriraba era mwenna nkakasa yali abamanyi bugira mukola naye n'olwekyo twebaza Katonda nti olugendo lwe terulwewalibwa weyatambula tujja kudutambula tusaba busabi tugende ne tulimusisinkana nga mukama atuwadde obusobozi okuyita mu nsi eno.
niyanzi zani.